Wow, agunzi wenyo dunda namugereka kiwa mirembe. Amawanga gonna gamusinze nga mu buwangire bwago nga bwe yateekateeka. Bannamukutu gwa zuula amazima, zuula obwa Katonda bwo, muliyo mutya. Nze Nalongo Kawumpuli nga bulijjo. Mbaagala nnyo nga nammwe bwe munjagala. Kuba bambi munneetaagira ddala. Omanyi omuntu oba olina okusiima n'ogamba bannange mu myaka egijja eginaawo bwe giti nga tutambula byonna kitegeeza obuwangwa waffe bujja kusitula amaanyi buli omu amanyi ensonga ze obuwangwa bw'ennono ye ng'ayitira mu birooto bye okumanya n'okutegeera ki kyaloota. Bannamukutu mmwe abatusanga ku mitimbagano kuno egy'enjawulo mutusanga kuno ne mutugoberera ne mujja gye tuli nga mulina ebibalemeredde era ebibasumbuwa bye mwagala okutereeza ekituufu ne mutwekwata era ne mutulonda mu bangi kuba tuba bangi bw'olondamu Nalongo Kawumpuli oba olonzaani oba olonzaani yenna gw'oba ogoberedde. Bannamukutu njagala mukimanye nti zino ensonga si za kwepankiramu nti kwemoola. Tulo okuba mpulidde Nalongo Kawumpuli avunula ebyoto agambye akola nnyo bw'ogoberera Lubaale ofuna obugagga nange kamugoberere. Toyina nsonga ekuluma wabula ggwe ongoberedde lwakuba onoonya ebyo by'oyagala. Toyina kyokaabira nti oba kino wabula ongoberedde lwakuba ngambye nti ebirooto obitambulirako ofuna ky'oyagala. Kati mmwe abantu abalina endowooza bw'etyo mmwe mugenda okutusobera nga mutugoberedde mulina ebigendererwa byammwe ate nga ffe twagala balemereddwa abo abeewadde abalina ensonga zaabwe ez'okukola ezikwatagana ne bajjajjaabwe. Kambabuulire Lubaale aluma omuntu n'atuuka okugamba ne bantumako bakakumbwa nga n'afuna emirembe nja kgenda nkikole. Oli Lubaale n'amuluma n'agamba ne bwe naaba baŋŋambye kwata mulalu nga y'anamponya nja kgenda mukwate. Ffe abo be bantu be twagala abamaze okutuuka ku kisenge. Mmwe abaagala okutugoberera nga mulina ebigendererwa byammwe bambi mutuleke mujja kutwonoonera amannya mututeekeko emitimbagano mututeeke ku mitimbagano nagende wagundi nenkola bwe nti nagende wagundi nankola bwe ati kuba nze gwozzeeko. Iffe abantu abamu yeffe be bayita bano abaazirwanako be bayita abaveterandi nga walwana n'oyita mu buli kizibu mu buli kimu kyonna n'otuuka n'otula wali n'otunula ng'emmundu evaayo ku olwo lwe bakugambye genda okole kino nga bw'olaba abaveterandi kubanga tebabasuula babafunye babeera era nga bw'olaba obulamu bw'ensi kye mbagamba nti butambula ne Lubaale bw'atyo bw'atambula. Omuntu eyayita mu mbeera yonna abaveterandi mulimu abamu abavaayo amaaso tekuli amatu tekuli emimwa baagikubako naye ng'obulamu bwasigalawo. Kati yeffe twalwanira obuyinza bwaffe ne tubukola ne tubukuŋŋaanya ne tuyita mu buli kimu ne tulya buli kimu ne tulyoka tudda eka mwe mulyoke mutusange nga tumaze obbabuulira ensonga zaffe ng'ontegedde kuno ku YouTube. Bannange ffe twagala abantu abaliko obuzibu obulumi gwamanyi mbunoona ongoberera ng'ate olimu amatanka ne bambi totutawaanya kubanga omuntu ojja n'ongoberera ne ntandika okuba nga nkolagana naawe ng'era oyitira mu birooto byo by'oloota ggwe mu birooto byo bwe tumala okutya mu birooto byo by'oloota bye tuvunula ne tujjamu kino kiri kati mmwe abamu mubeera n'emyoyo gyammwe kye mwagala nga waliwo ngambye nti omuntu agenda okujja ng'alina ensonga ye endala so si nti azze kukola kujjayo jjajjaawe nga bw'amwagala. Kati ogenda okumugamba n'obubaka bwo buvaamu kino ne kino ne kino olina okukola bw'oti ne bw'oti ensonga eno n'eno n'eno olw'okuba nti ayagala okuba nga ayagala biri bye njogeddeko akulaga nti nja kukola. Kaakati bw'amala ozisitula ozikola ensonga zibalema okuggusa bantu mmwe ate ensonga zibalema okuggusa tosobola kutwala kiwanona ate mukimanyi nti Lubaale alaba okusinga nze omulya mmere
bwe mala okulambika ekyokukola ogenda n'ositula omugugu ogwo n'ogwetikka oba lwe bayita olugendo notandika odutambulako olugendo olwo n'otalutuusa gye lulaga kati bw'otalutuusa gye lulaga olukomya mu kkubo nsiiba mbagamba nti ebiseera ebisinga tuloota kkubo naye nga takuyita ng'akulaga ensonga wazikomya mu ki mu kkubo yennyini buyinza ye Katikkiro waffe Kabaka gw'abuwa Katikkiro w'emisambwa gyonna kaakati gw'atuuse mu wakati mu kkubo atatuuse gy'olaga otandika kuloota kkubo olumu ne wabaawo omuntu gw'omanyi nga kati nga nze Nalongo Kawumpuli kuba Kawumpuli y'ekkubo otandika kundoota nga bw'onsaba ebibyo mpe byange gwe nno n'olowooza ky'obanja oba nakutwalira engatto yo oba nakubbira olugoye oba nakubbira kiso oli nnyini buyinza y'atudde mu kitundu ekyo ky'ondooteramu ng'osaba ebibyo kyokka temumanyi nsonga oba kamubuloota mubuvunula bulala mugenda kuba nga muzannyira ku nsonga z'abantu ffe abantu abamu twakola Lubaale ne tukoowa ne tukuukako waya ne tutuula wali tulinda balemereddwa gw'amanyi nti nfa ne kino nkutuka ne kino gw'olina okungoberera mugenda ne muloota omulongo kizza omulongo kizza omusiba olina okukola ensonga n'ozijja waggulu mpaka wansi mu butonzi n'ozijjayo ne jjajjaawo ye yakuteregga n'akutuusa mu butonzi eyo n'okola emikolo n'ogissa wansi n'otuusa omwali ewa jjajjaawo yakukulembera jjajjaawo n'akolera emikolo n'ojjayo omwali ewa jjajjaawo n'oguzza ewuwo n'olwokosiba omulongo kizza ogwo mutandika ogamba tuloota omulongo kizza kubanga mwamanya nti omulongo kizza bugagga kubanga mwamanya nti omuntu bw'okola Lubaale ng'aliko wa Salongo bugagga kubanga Salongo yamanya nti bw'okola Lubaale ng'aliko omukazi bugagga naye ogenda kukola ekintu nga si ky'olina okukola ffe mu nsiko y'obulamu mwe tubeera abantu bonna tubeera n'ebintu bingi bye tutambuliramu tulina bannaffe bye twatambula nabo eyo mu nsozi abamu baalemererwa obulamu bwagaana baasigalayo bakanda kimu Lubaale mmazeemu emyaka bwe giti mmazeemu emyaka kubanga yedi yasobola kwetutisaako bbomu nga ffe abalala kaakati bw'obeera ng'omanyi nti okola nsonga olina okumanya olina okusoomoozebwa olina ebintu by'oloota by'olina okuyitamu olina emikolo gy'otambulirako gy'olina okukola mugenda kutujja emize naye nga mmwe mulemereddwa okugoberera bye muloota olw'okuba mwamanya nti bw'oloota bavuunula n'okola kino ng'ofuna ssente ssebo si nnyango oba nnyabo ak'omu Lubaale kaba kantuuyo nga tonnaba kujja jjajjaawo misoso sooka otegere nti gwe wennyini gwe otasobola kukola bintu bitegeerekeka waliwo omuntu alina jjajjaawo ekituufu nga ye ndwadde nga damagi nga jjajja si jjajja ng'ali ku bibye naye ŋŋamba abo abagoberera bajjajja abaayita mu buseera nga ffe abaabonaabona nga ffe okudda wansi tukola emyaliro gy'abajjajjaffe tusobole okuba nga mutuwulira mutukuŋŋaanireko lwaki mbagamba nti ewange temukolerawo nsonga ate ng'abalala bazibakozesaawo kubanga nkimanyi bwe nnakozesaawo ensonga tolina ky'ogenda kungula okuggyako okutwala gy'olina okukola wabula obuyinza bukulaga nti dda wajjajjaawo ku mwaliro gwa jjajjaawo gy'atudde yakutereka okutuusa ano okole kino olwo era nja kukkiriza okolewo emikolo kubanga obuyinza buba bulagidde nange mba nkulaba nange mwennyini yakutereka mba nkulaba eyakuzaala mu Lubaale abantu muleme okukola Lubaale ow'ekinyomo oyo si Lubaale kubonaabona Lubaale kwerekereza Lubaale mafumira Lubaale bulumi Lubaale kuyita mu kintu n'osigala ng'owuuna buwuunyi ffe tetukyanyumya okunyumya twakuvaako naye nga sigamba nti tolina kyolya tolina busobozi oba tolina ssente oba olina ekikubanja obulamu obwo bwo bwagonda naye okusinziira bye twayitamu otunula butunzi bwoti n'owuuna noga kati gwe tolina mutima guyinza yita mu bintu ng'ebyo kyokka jjajjaawo akuliko omuzimu mukulu mukadde gulina ensonga ez'omunda ate abantu abatugoberera mukimanyi nti osobola okujja okusinkana jjajjaawo nga nze n'ondooteramu ekiroto nga jjajjaawo akunsindiseeko gw'oli mulwadde naye ekikuleese gyendi ng'olwo nze naawe olina endwadde ng'ate nze musawo wo abantu tubavumula mu bintu bingi mu nsonga nnyingi ng'olina ensonga ekuluma nga gwe tekugasa yakutama dda ng'ate nze ngasa kyokka ng'onzigye ku YouTube nga bagamba nti esisinkano tosobola kumanya ddi lwejja tosobola kumanya ddi lwendi wonna tosobola kumanya ddi lwendi tuka gyendaga osobola okulwala ekintu nga kikuluma naye ng'olina obuyinza bw'ositudde tebukugasa tebukuba bukubi tobusobola
kati ekikuleeta gyendi jjajjawo n'akusisinkanya ate nga nze nja kutikulako omugugu ogwo nze nga nnyina obusobozi jjajja obundagira nti omugugu guno ogutwale mu kifo bwe kiti ogukole bw'oti ono omwana atajjewo omugugu ogugwe ogunaamuyamba gw'anaasobola okuwewula mpaka ewuwe kaakati gwe olumala okutuuka mu nsonga ezo tomanyi ky'ositudde tomanyi ky'olina kyekiba tugambisa nti bwe tuba mu nsonga ze muleme okukola emikwano emingi abantu bali mu nsozi mu bifo eby'enjawulo balowooza bamanyi era bamanyi obubaka bamanyi okuvunula bakola bino naye nsooka kubuuza bamanyi nnyo era okola nnyo oyo otudde wa nga ne wotudde tewaliwo yo jjanjabira wanti nedda anti nze mmanyi nnyo obuyinza buli bw'oba olina obuyinza nabubuuzaako ne mbagamba gw'alina obuyinza ng'ate osula mu ddiro lya munooza nasamira kabaka nze nejjula nina abalangira nina kino Lubaale omuyina kyokka oli munaku oli bubi nnyo bannange njogera we nti mbasiduula wabula njogera ekintu ekituufu bw'oba oliko obuyinza lwaki oli mu mbeera eyo buyinza ki obwo obutakukolerera kukutuusa gy'olaga kati naawe agenza okukola ensonga ze ng'oli ku mulamwa ng'odda kwona omuntu bw'atyo ng'omugoberera wajja n'obubaka ojjajjaawo akuloosa olina eby'okukola ngenda ne tubagamba nga tubasomesa Lubaale alimu ebyama bingi Lubaale alimu obuwonvu n'obukku mwagala nnyo okubimanya naye ate bwe mutuuka okubimanya bibalemerera okukuusa gye biraga ate ne mufundikira nga mugenda kwavuwala bwavuwazi azze ng'okyasobola okufunawo omutwalo gw'olya ng'osobola okuba nga tokyasobola kugufuna kubanga watandika olugendo lwakoma mu kkubo tewasobola kugusa biki by'otwala mu maaso n'owambagatira kino ne kino ne kino Lubaale tumutambuza na mutima na buvumu gojja kugenda ogambe Nalongo Kawumpuli akozesa omukolo guno akati nengumanya bakolawe bati badde wano wato bwe mba nkuta abantu nenkozesa omukolo n'owona kimanyi ate nze nagendawo ne bankozesa ekyo kye nsobola okuyitamu nga nkujjanjaba gw'olabye gwakungulu gwa ku maaso naye temusobola kutuusa bintu ebyo mulekerawo okwagala okumanya eby'omunda nga temujja bigusa abantu batusanga ku mikutu tugenda kulekerawo babuuliranga ensonga ez'omunda engumu tubayisizengako ku ngulu mututeekemu emitima emiryake egitandibaddewo mututeekemu emitima emibbi egitasobola banjululiza nsonga z'abajjajjammwe tewaliwo nsonga ya Lubaale erimu byangu tewaliwo nsonga ya Lubaale erimu nti buli kimu ojja kuyita ku museetwe buli kintu obeera ogenda kiyita mu bulumi mutusanga ku YouTube mulina obulumi muli balwadde bantu mmwe Lubaale abaluma mwasogonkonyoka muloota ebirooto ng'oli obwo omuva ku mukumu ng'omubuulira ekirooto ne byalina okukola ng'omutiisa n'omuyita ebbali ng'omuzadde gw'amala okutandika okuba nga akola ensonga ezo obubaka ne buwewuka n'omanya nti kiri kye yalootanga tekikyasobola mukuba nze sisobola kukozesa muntu mukolo kagubere gwa kabaka oyo omwana gumuloota omulongo kiza kuba mwamanya bugagga sisobola kukozesa mukolo gwe wansi nga tusoose waggulu kyokka era olina okukola waggulu ate dde omukole wansi kati bwe nkulagira okukola waggulu okuba amanya gundi yakola wansi teyakola waggulu kakati we nampanvuya nebuuza embuzi ze mugula ne mumuwa nze mba ngendo zirya bw'anaaba akusabye ente nze mba ngendo girya gwe tulaba ng'oba olekayondeke ogireka wange mukimanye nti omusomesa waba akusomesa muwa obudde ate ne bona omuwa obudde nga omutima gwo teguwaddeeyo obudde era tojja kukifunamu ffe tusobola okubeera awo nga tubakulembera naye ffe gye twabonaabonera temwaliyo okuggyayo ebyo bye tulina obbawa mubone bwe nsomesa ebigambo byange ku YouTube oba ku mikutu ku mitimbagano yonna egy'enjawulo tolowooza nti egyo gy'olina okutambuliramu gyokka ogenda kuntuukirira nga Lubaalewo alina ebirungo obunza alina obutungulu naye nga gw'olowooza awo olina okutambulira mutusaasire ffe Lubaale tetukola wakito tukola Lubaale eyakona omuntu amanyi nti nno wakola Lubaale wagenda ku Basaabaganda baakwebakako ogenda ku musawo oli musajja ne baka ku mukazi naye ne bamwebakako n'olaba ng'olulanja lwatambula bwe luti gwe njagala obeera omanyi kiki ky'ogenda okukola obeera omanyi kiki ky'olina okutambuza kuba omusawo n'aba yabulamu bubuzi kukulaga nti bayita wano na wano naye mmwe abatalina kye mumanyi bannaye temututabula onoonya oli bungere oli bulaaya byoloota byogamba ninayo nno n'omwana ageeyo naye alabika aliko nno naye ensonga naye kajja eyo tomanyi nakumanya wabula olowoolereza kubanga wabulidde naye aloota si buli kirooto nti alina okkireeta mu Lubaale kubanga olina kutuloota omuntu lwolya n'okuta olina kuloota
gwe kitambulyamu yakamunguluza ekiseera yeewujje tolina okuloota. Omuntu ffe twagala lubaale ow'omuntu oyo aloota ebintu eby'omunda ebyo ng'ate ddala akakasa alina okukola ekyo. So ono lwe ndimanya nenkola omulongo bwe nti ng'olubaale awedde lwe ndikola bwe nti ng'afuna obugagga gwe totawaana kubanga ogenda kungoberera mu ddakiika ntini nga tonnagusabye okutte ate odde ku bbali. Ate bw'odda ku bbali togusiza ky'otambuza. Omusamba guno obuyinza buno busigala bukukuba. Kukakana nga mugamba abasawo bana babituggu tebakola bw'ogenda ewaabwe mwavuwala bwavuwazi kubanga ggwe wennyini ky'ositudde tewakigusa kituusa gye kiraga. Kaakati bw'olowooza omuntu aba agenda kukola atya? Waliwo omuntu agenda n'osamiza abantu oba nammwe nga mwali musamiddeku. Osobola okugenda okutuula ku nkanamu ya jjajjaawo okusamira nga waliwo omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi. Omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi ne bakwatibwa omusambwa gwe gumu. Ebiseera ebisinga gutera kuba musambwa musajja. Nja kugereza ddala ku jjajja w'abaana Muwanga. Muwanga n'ajja n'akwata omwana omulenzi n'atuula ku kiwu waggulu. N'omwana omuwala n'atuula ku kiwu naye aliko Muwanga. Ono bamubuuza owange eggwani nze Muwanga, owange eggwani gwe Muwanga. Bonna abantu babiri omuwala n'omulenzi ba kika kimu. Ekituufu jjajjaawe abakulembera aludde ebbanga ng'abalera. Ebiseera ebimu bamwamuleetera okwekanga nga kigambo kyenjogerako n'atabulira migenzo gye mwali mulina kukola. Mwana muwala butakkaako musambwa musajja gwandisse ku mwannyina. Naye bwe munaabanga temusobola kwegumiikiriza abasawo ababatambuza nga bayise mu mbeera ennungi mu bulambulukufu sigamba bano bannakedde nkya kuteekawo mbuga kukola ssente zange. Abo abaalumwa ku Lubaale nga ddala balina kuba basomesa kuba basawo benjogerako. Bw'obeera ng'olina jjajjaawo atudde mu mutendera ogwo ogenda mulemesa okubuulira ebiddako ofuuke nga kino kyenjogerako. Omwana omuwala n'omulenzi batuule ku kibu kimu nga basseeko omusambwa gumu kubanga omusambwa omukazi gwe tegutera kukwata mwana mulenzi ate noono gumukwate giranyize okwo. Naye omusambwa guno omusajja gwe gutera okubalaga akabonero akaliwo. Omwana omulenzi n'atulako omusambwa omusajja n'omwana omuwala n'atulako omusambwa omusajja. Kyokka nga balina emigenzo egy'okukola egy'omunda egy'okuta obuyinza budde ku mwana omulenzi. Omwana omuwala naye akola ebitambula ebigenda mu maaso bye byalina okukola ng'omwali ogw'omwana omuwala gwalina otambulirako n'omulenzi atambulire ku mwali ogw'omwana omulenzi gw'atambulirako. Lubaale bakugamba kiki olufa toyogedde? Abantu balina ebyama byabwe, abantu be balina ensonga zaabwe. Kyova olaba abantu mwebase ku baana bammwe, mwebase ku bintu ebitategeerekeka, mukoze amawemukirano kubanga temwasobola gagumira gakola waggulu. Ye kambabuuze osobola okubeerawo n'olowooza nti mpulidde ekintu mu Lubaale ky'amaanyi nnyo. Kiki ky'otukolangako? Kiki ekyo eky'ensonyi ennyo ky'otakolangako? Kyova olaba nze njagala nnyo abazzukulu abantu abangi bensinga okufuna ennaku zino abalina gye baaveeyo gye baakolera ensonga ku mutalo ogumu. Abaalemererwa balina obuzibu baamalayo emyaka mingi obamu bamalayo emyaka mingi olinagamba maze 3 mu kifo oli maze 5 mu kifo oli maze eki naye ng'ebbanga lye bamazeewo tebalina kye baafunayo wadde okungula. Abo mbafuna nnyo era mbaagala nnyo kubanga baabonaabona ne babakozesa buli kibi ate tebaakifunamu. Kati buli ky'omugamba okukola aba yakiyitamu dda kuba oli omusawo aba akimanyi yakimulagako n'akikola naye yakikolera mu kifo kifu n'akikolera mu budde obukyamu n'akikola n'abantu abakyamu teyafunamu. Kati abo mbaagala nnyo kubanga bamanyi ensonga ze balina okukola era batwanguyira. Naye mmwe abajja nga temaze kubeerako mu bifo kubonaabona nga golowooza ekikunsansiza ogenda kumpa ssente zo. Ssente meka z'ogenda okumpa nga omusamba okunta okukola gwamala kumanya nti neesobola. Njasobola okulya okuwera okwejjanjaba okwebeezaawo mu bulamu bw'ensi. Ebyo byokka bye tunoonya ffe abasawo. Ebirala tetukyayagala. Tetwagala bintu ebyo ojja olowooza nti nina bbando ya ssente gundi njamuwa bbando ya ssente mukube ssente. Tolina ssente z'ogenda kunkuba ne bw'onooza zinkuba era nja kulya buli mmere nga ngimala ngissa mu woofiisi ya Kabaka ye Toyi gye ŋŋamba. Naye manya nti ensonga ekunoonyesa omuntu erimu eggumba. Abantu abo abaabonaabona ababonyeebonye basobola okukola Lubaale kubanga waba yabonaabona awaasooka n'atalemerwa gamba nti kaninde lwendifa n'asituka n'addamu n'ansanga nze ne mugamba olina okukola kino ne kino aba mwangu nnyo okuba aba abisobola. Naye mmwe abalala mumanyi nti kipya buli kimu kipya buli kimu kipya buli kimu kipya munoonyereza nnyo. Ffe tuliko ebyama n'agamba tukoze ebintu n'agantu
tosobola kunoonyerezaako n'omanya wawe nayita jjajja kumpanga tteezo. Gwe tambulira woolina kutambulira ofune ezizo. Bwe nkugamba nti genda okole kino kyekyo ky'oba okola boddamu ofuna ekirala era ne kugamba kidda ku kino ne kino kyekyo kyemba nkugambye tusobola kumanya biri birala. Lubaale alimu amakoona mangi mujja kutuuka okulaba na bagamba dda mujja saddaaka abantu bammwe. Musale abaana bammwe musale ab'ekika kyammwe kubanga olemeddwa okufuna okumanya. Gwe oyagala bya sipiidi. Lubaale ne bw'olitwala emyenge ebidomola 10 n'obigabula olusozi lwonna. Lubaale ng'akubanja ettonde eri mu butonzi. Ng'akubanja butonzi. Oba ttonde oli amazzi ga nsuwa oba lya nsumbi nga lyakubanja ng'olimala gireeta. Gwe ne wonooleeta ebidomola by'amalwa 15 nga nti kabaka malwanirizika ngabule tokisoboka. Ojja kugagabula ng'ogagabulya Nalongo Kawumpuli. Nalongo Kawumpuli omutuma ekikopo ky'omwenge kimu. Kisaabulule gwe ebidomola by'omwenge 5 bye waleese. Bamutuma ekikopo ky'amalwa kimu kisaabule ebidomola by'amalwa 8 bye waleese. Kubanga nnina emigenzo gye nnayitamu. Nze obusawo bwange nabusomera mu nsozi. Mu birooto, mu ndooto. Obusawo ne bumala ne bunsindika ku mwalo gwa wansi. Era ne ku mwalo gwa wansi nze omusawo teyanzibwako wadde nusu 10. Ndeye kuyita nti jangu wano ogenda kunsimira nnyanga ya kabaka mba mmanyi olumalo gisimo ogiteeka mu kino na kino na kino. Kubanga mba nayitira mu mwalo gwa birooto. Ogw'obutonzi paka wansi. Ne bwe mba nkuyise ne kugamba jangu ompangire ejjembe lyange lino. Mmanyi ky'oteekamu ne ky'onoddamu mba nakiroose wano ku mutwe n'ejjembe lyambuulidde. Tosobola kunnimba. Naye kakati mmwe temumanyi ojja yita omuntu akugambe nziza kukusima nnyangayo nti mugendamu omutwe gw'ente mugendamu omutwe gw'embuzi kubanga tomanyi. Nkuwangira jjembe nze nkutegerera bye bigendamu. Kati oba okimanyi nti bakutegerera butegerezi leka kufuuka mugezi. Omusambwa gukugambye ky'olina okukola. Bw'olitambuza ensonga nga bagambye ogijja Kampala ogitwala Kabaale. Neekomange obulayi mayiro 5 tuuka e Kabaale. Tewali wajja jijjawo kugyongerayo. Okujjako mpaka w'oliva mu bulamu bw'ensi omusikawo najja n'agyongerayo. Oba n'oddamu amagezi n'ogenda n'ogikwata n'ogyongerayo. Naye ensonga enkola eneekoma mu kkuba ekuba omuntu. Okukuba tejja kukeera ku makya galulamu gwe okukube. Wabula ejja kukuba ekumaleko emirembe gyonna buli kimu n'ekibadde kyagenda ekikuluma kidde. Otandika okugamba omuntu oli oba yali ankolako yali mubi. Oba yandoga. Oba yansabira essaala embi. Kubanga era oba omuloota mu birooto byo. Oba omulaba. Mu kumulaba kwe abeera kukolako effujjo guli omusango ogwakulagira okukola ensonga ziri gwe guba gukola ensonga eyo okulwanyisa. Abantu mugenda kutema abantu mufune enjawukana ez'amaanyi naye nga mmwe abatunoonya mmwe temutegeera kye mukola. Mulekerawo okunoonyanga abantu abamu nga mmwe mwagala by'amangu. Mbugo olina bbando ya bukadde 5 kanjiwe Nalongo ampe kyenkola ngende. Kale tonnaba kuloota ky'olina kukola. Naakuyolera vvu lya Kawumpuli mu kyoto nkuwe. Olumu ng'akusaba ttembe lya 2. Abanoonya ebintu eby'amangu temutatawula. Ffe Lubaale twakola oli waba veterandi abaazirwanako amagulu agamu tekuli emikono egimu gyavaako abamu waya tezikyakola bulungi. Lubaale gwe tutambulamu nga mukambwe. Kati ate era omuntu agenda okujja okugoberera ng'omulaba kyaliko. Abantu ensonga zibaluma, abantu bajja baweddemu ebintu byaggwawo, abalina ebyabwe byagenda. Kati ate n'ono anoonya nti nze singa nfuna omusajja ampasa n'ampa akamere mba mmaze naye najjiramu abo. N'omubuuza ebirooto by'olotanga byo tebiri kwetugo kyamangu ky'oyagala nga bikulu. Kati gwe ogenda mugge obeerawo tomuwa omugenzo gw'atambuliramu. So mulala nnyo. Abatunoonya ku mikutu gino tujja tutandika okuba nga tubalambula ebintu bya kungulu eby'omunda nga temujja kubisobola. Kubanga muli bato era munyiikire nnyo okusoma nga zino audio ze tukola nga zijja ku mikutu. Omuntu ng'omanyi nti olimu obulumi bwa Lubaale. Oba audio yaani oba yaani zonna bw'ogatiiza mw'ojja ekituufu oba ekigumya omutima oba ekikukakasa kikyoyingiramu. Musome nnyo mugende okufuna ojjajja wanakulembera mu nsonga ng'otegeera nti guno muliro. Musome nnyo. Jjajja wakulembera ne waali bakugambye eki. Abalwadde batabukira n'obagoba ne basula ne ku mbalaza kubanga aba yasoma ng'amanyi omuzadde ne wanatabukira sina gye nja kugenda. Musome nnyo mutuuke okukola ensonga nga mumanyi ki kye mukola. Era tulina okubasomesa nnyo awamu n'abalala abasomesa bannange.
mugenda kutulemera Lubaale gwandikoledde emyaka 5 ojja mukola mpaka lwolifanga akuleme. Musome nnyo audio zino ze musanga ku mikutu ate era ne ku mikutu omusawo tasobola kusomesezaawo nsonga n'ennyikira. Buno ebintu bye tusomesa oyisa kungulu ogenda okutuuka ng'ate ensonga gy'wali omugamba nti ekyali kikopo nga kya bbulu nti lyali jjembe nga tudde wannabuzaana owaayi lyali jjembe nga liri ku nnyanga naye nga ggwe omugamba ekikopo kigattibwa Ssaalongo ne Nalongo kuba kiriko omukonda ne waggulu. Bannange mulootenga nga mumanyi nti bye muloota bivaamu emikolo ddala emikolo emisajja omuntu gy'alina okutambulirako. Mulekerawo okulowooleza okumpi. Abalubaale mukolenga ensonga nga mumanyi nti waliwo ensonga ezituuka n'ekaluba. Mu kukaluba ng'olina okuyimuka n'osinziira kituyite ekigezo. Nga birooto by'oloota akataasa ke wali oloota ng'omanyi ngenda kukagula nga we wannabuzaana nga yali Nalongo ng'akugamba genda wali mukolo mulamba nga mukolo. Lubaale mikolo, Lubaale ensonga, Lubaale birooto, Lubaale mawemukirano, Lubaale gwe bayita omugenda kiro. Kuba Lubaale omuntu omulaba oti ku makya ng'atudde n'emisana nga muntu ogenda omuyitako ekiro nga balina emikolo gye bamutumye okukola nga mulala nnyo nga si oli. Kati Lubaale makweka nsaamu agenda kuloosa ekirooto akugambe Nalongo oyo omulabye ajja kukola bw'ati ensonga era ajja tukolera bulungi. Kati ate bw'onootuuka gye ndi nze olumu mbeekengera n'obbeekengera. Kati bw'anaakutuuka gy'ali era ojja kumpa obubaka obwo olumu atuuka akunnyonnyole n'Oluganda nti nakutuma Nalongo eyo bwenti ne bwenti. Ate nze nga nange mba sijja kusobola kwanjuliza nsonga eyo nga bw'eri okusinziira bwe mba nkulaba. Kaakati bw'onoomala ng'otandika kuloota bubaka bwa busungu olwo omuzimu guli okuddemu gunyiize otandika kulootako kino kiri kituufu oba olina kukindotako kubeera mba sijja kubikola oba era omalira biseera oba tojja kugusa ekyo ky'ogenda kusitula. Abantu mutumalira ebiseera bingi olina omuteekateeka akole ensonga eziddako olugira nga zimulema. Ng'asooka agamba oba mu baana mulimu bayagala ne baatayagala ate nga mwenna tubaagala kyenkanyi. Tewaliwo gwe saagala. Abalubaale nzira nnyo bagamba nti situla omugugu gw'onootuusa gye gulaga. Ky'otaasobole kutuusa kireke kijja kukuleetera buzibu bwa bwereere. Bw'otankula omukolo ng'ogenda gukola oguguse. Kyekyo nali ntegeeza. Jjajja bw'akeera n'akutuma nti owaayo nkutumye egindi ntwaliraayo olugali. Bw'oba tolina ssente zinaalugula famire omugambe jjajja ontumye okutwala olugali naye nga sirina busobozi bunaalugula sigaanye nja kulutwala naye sirina busobozi. Kyokka obeera tolutwale mugambe sijja kulutwala omusika wange yali lutwala binnemye. Oleme kusuubiza ky'otagguse. Kati nammwe mubegenga emmere ku ssowaani gye munaamalawo mugirye eggweewo. Bw'oyingira mu Lubaale n'omanya emisonga z'abajjajja ez'omunda ekyo kikafuuwe oba ogenda kuzikola waakiri okutta. Buli w'olimanya ensonga ez'omunda eza Kabaka okuzikola waakiri okufa nazo. Zo zennyini zikwettira. Olwala akalwadde kati ni bw'oti n'ogenda. Olumu otambula ekidduka ng'ovaawo. Bebe kumaze. Kubanga oba ogenda kwanika biri bye walaba. Oba ogenda kunnyonnyola ensi biri bye wasoma. Okitegedde ate era omala bulungi obbinnyonnyola omusambwa muzibu tubalabyeko bannaffe. Omala bulungi ogunnyonnyola ne tugamba ye bannaye Kabaka alabika yamusonyiwa nga ye teyafa. Kumbe akugumiikiza bamutandikirya jjo. Oba oliya walwalawo katono ng'atambula. Tokkirizanga kumanya by'otaakole bibeere wala. Tokkirizanga kumanya by'otagguse bibeere wala. Totankuulanga by'otajja kuggusawo buli bakamba buli Balubaale bannange. Tankuulanga ekintu ky'onoggusa. Kubanga emyalio gino bye gikola gukka busi ne bagukuwa n'omanya guno gwe mwali ogwa jjajjange nguloose bwenti ne bwenti ngukutte era nnyina ogutambuza mpaka wennaaguggusa. Ate wanaaba kumpa mulala nzireyo nnono era omwaliro omulala gwe nnina okutambuza. Wennaaba nkomaawo anteeketeeke bansiibudde batya. Olwo bakuteeketeeke bakusiibudde batya. Ate era Abalubaale abasamira abaweereza ba Kabaka mukimanye. Kati luli tubadde nga tusindika abantu ab'obutonzi nga bagenda mu waggulu okukola ensonga za Kabaka. N'asigala ng'era akukubira essimu maama naloose kino maama naloose kino.
kati ekyo nekyo n'ekiseera mugenda kijjawo ako nako n'akalembeza mubeere nga mutuuka mu lusozi toddamu kumbuuza kigambo obeera mu lusozi ng'okola wabula bw'otuuka osiibulwa kabaka n'akuloosa okudda ewange ng'awo dda nga tukola omwali ogukusiibula kati kubanga oli tubadde nga twasindika mu lusozi ng'era okera ku ssimu omwana nakuba essimu maama kiri ng'era olina okumuddamu kyokka ate nga n'eri waliyo abasomesa ne tugumira okwekuuba okwo kwonna okubeerayo kubanga bali babalaganga ggwe abavudde waki otuvudde ate nga tutula mu lukiiko lwaffe obubaka obwa musomesa wo eyakusindika kati kitegeeza mugenda kubeera ng'eri nga toddamu kubuuza kiri eno gweri bwe weebaka tula mu lusozi loota buweeyo oba bakugambye mayirugungu nga gibala ekitegeeza balagu gw'omanyi genda okikole bwe kinaakulemerera ng'ate omusango gukuzza ku kituufu nti genda okole balugu ng'olwayisa omwezi mulamba kubanga nange we nali mbikola tewaaliwo yambeererawo omusomesa wange yakoma gwakuntwala n'antusa mu lusozi bweppa kyekyakoma kyekyaggwa namulootanga mu birooto w'embuze nga muloota nga ndyokanziza wennyina olulaga nga muloota mu birooto tewaaliko bulamuzi nti nkera kunnamula manye kyenzizaako obulamuzi bw'ennaku zino akulamula akusindise magombe obutonzi bw'ennaku zino bufu tebukyalinamu bulamuzi okuggyako kati omusambo egunaagusaasidde buzaale bwe bugenda buddizibwawo obulamuzi amaze okukola obutonzi yazzaawo obulamuzi ewuwe tovula wakati otambula nga omusambo gwa wali kyegugamba kyekikola bannange jjajjawa wali alamula kyokka ate waggulu nga si bwe kiri kati mugenda kubeeranga mu nsozi nga muloota ebirooto byammwe keera mu lukiiko buweeyo kyebagambye kyoba okola kubanga ffe tetwabeeranga mmwe nti lwatuleranga mmwe naye ate temugenda kusobola muyina ekyejo kingi omuzannyo mungi mulowooza Lubaale akolebwa ssente Lubaale takolwa ssente omusomesa omu yagamba omuntu omu nti omuntu osobola okulemerwa Lubaale ng'olina ssente nnyingi ewettu erimu ery'emmwanyi n'akola Lubaale kubanga lyayina naye ate omutima gwe gwagala ate mumalirivu okola ekyo ate kambabuulire obulamu bwa Lubaale wano nga tukola ensonga Lubaale nga tumukola Lubaale asangibwa ku kitonde kikazi omukazi yaliko Lubaale yalina kabada etereka Lubaale oyo omusajja tolina kyolina bwe bakutuma ng'ojjajjawo n'agamba genda ojja obuyinza bwange mu nsozi era obuyinza obwo ogenda buggya mwali gwa bannaalongo bwe baliba bakusaasidde ne batakozesa binnonogo bya munda omwaliro ogwo era olina gusanga mu bwannaalongo Lubaale luzzi buli kiseera musiba muloota enzizi oluzzi mukyala ate kabaka we tuba tugenze wa okutuwa obuyinza akulaga osena ku luzzi kati omuntu ng'oloota by'otegeera beeramu amagezi nti kino nja kisobola kino sijja kisobola mbagamba ebigambo bino nga mbalaga nti mujja kufuna ebizibu bye mutaasobole mwavuwaze ebika byammwe mwonoone famire zammwe omanyi obwavu ndwadde mbi akuloza obwavu ne watazaako kirala aba akumaze naye nga gwe wabwereetera kubanga watankula by'otaasobole kubanga wayingirira kyotajja kugusa senga wakiyingirira ng'onookigusa oyo byonna byonna tubyandibaddewo mu byoboze nabyo ng'oleeta mu awaka Lubaale alina ensonga ze Lubaale si kungulu nga bwolaba banegundi ng'anyirira bagamba nti ekibi kitambula n'ekirungi tukola bibi okufuna ebirungi by'otasobola kudda ku mutimbagano kusemusa nsi ng'akusanze yalina okukitegeera kati ate oyo akitegeddeko nga tasobola kukola nsonga n'alowooza nti oba banoonya kunzibira Lubaale abange Lubaale bamubba batya oba banoonya kunzibira obuyinza babutwala batya abamu nga twabikoowadde onoonya ne gw'obiwa nga baabula n'ogamba ne senga nfuna omuntu ne muwa obuyinza buno nze nengenda nendya ssente zange n'endigida naye ate nga obuwaayo nezogenda okulya zigenderako tosigaza tewali waayinza kubbira buyinza bwa jjajjawo jjajja tebamubba jjajja tebasobola mukutwala kwadde n'ekimu wabula jjajjawo asobola okunafuwa n'omunoonya nga tomulaba nga tokyaloota jjajja omuloota ali eri nga ne wozibira bwoti jjajja omulaba eri kubanga emikolo egimusembeza kuliraane gyakulema okukola omuntu osobola okugenda okukola ensonga wagirose bulungi naye olina okutya n'otuuka eyo okukola omukolo gw'ogenda okukola ne gukulema agakatonda n'oloota nga ennyumba ye egudde
ennyumba ng'eyiise. Ennyumba okuyiika kitegeeza ensonga zonna z'obadde z'okola z'opanze ziyiise, olemeddwa okukola ekyo. Ky'obadde ogenda okukola kikubye ennyumba ziri ne zikola ki? Ne ziyiika. Naye nga tekibadde kibi. Wabula kikulemye okukola ne kiyiwa ki? Ensonga zonna z'okoze. Kyova olaba ngambye nti mu nkyamu mwe muva engulukofu. Ekibi kitambula n'ekirungi. Bintu bitambula mu bulongo bibiri. Bannange njagala abalubaale musobole okuba nga mukola ebintu bino nga mubifunamu. Nze nsiba mbagamba nti Lubaale atambula kimu n'obulamu bw'omuntu. Nze Nalongo Kawumpuli gwe naye bakutenda ng'olina eddagala eriroga kafuufu. Ng'olina eddagala eriroga ddala ng'olyewulira ng'olina buli kimu ky'osobola okukola. Ng'era oloza abantu mu nsi ne bafa oba ne bafuna ebizibu. Gwegeza ku nze. Nze ntambulira ku kirooto. Buli kimu kyonna. Era nabagamba omuntu okujja nti onfulule temako omutwe temanze banziike. Toyina ky'oyinza kukola kubanga Lubaale ali mu nze mubiri. Ate kusoma kwensomyemu ne kwendabye sisobola kukola nsobi yonna eyinza kunjiwa. Sisobola kuyiwa nsonga zange nti jjajja yantikudde simanyi obuyinza bwanvuddeko kuki. Ngenda okusitula ekintu nga mmanyi nti nja kiggusa we kiraga. Era bwe kinnema nti oba mbadde nkutte mu luku oba mbadde nkutte mugugu nga mbadde nkukutte ne munnange gundi ne gunnema okutuusa gye gugenda gwoba onnemesezza era sinze mba nnemeddwa. Wabula gwe gwemba nnakwata naye gwoba onnemesezza okutuusa omugugu ogwo. Era Kabaka tasiba kunzijjako mangu byange. Nziruka mangu ne mbaakawo okumanya kwennyina kyennyina okukola kikyenzizaako ne gusala nga gukuba gwe yannemesa okutuusa omugugu ogwo. Kaakati omutamanya ebintu ebyo biri mu Lubaale mugenda kubeera awo nga mwoza asaba tusanga ku YouTube zantama gwe tonnaba kufuna mukisa gusisinkana oyo anaakugusa gy'olaga. Ne bw'oliba omufunye ddala ng'akutambuliza mu bifo ebituufu ojja kugukusa ensonga. Wabula tofuukanga omugezi ennyo muwe obudde omuwe ekiseera. Gwe tofuukanga mugezi ate n'obubaka bwe baloota kamba buli obubaka bwa Lubaale tebabugabagaba. Buli omu avuunula bubwe obubaka. Obubaka buli omu abumanyi bubwe. Obubaka buli omu abuvuunula bubwe. Nsobola okuloota omuntu nga muloota mulogo muzibu nnyo yatta n'abantu. Era bwe mbukuwa osobola kugaba nange omukazi omulabye bamulooseye mulogo wa kuno. Kyokka ng'omusambu ogutudde mu oyo gw'omulabiramu gwe gukubanja ggwe. Olumu oyo gw'olooteramu nga yakola ngambye abaveterandi yakola n'atuuka mu kuwummula. Kaakati ng'ekimutuddemu ggwe ky'oloota. Olumu obadde olina okulwanagana naye ng'ate ye takuliiko. Bannange Lubaale musitule emyalo gye munaasobola era nze abantu bendaba nti banasobola kutuusa bintu ebyo sibabuulira nsonga nnene. Mbayisa ku ngulu ne bakola emikolo egy'okungulu mbayisa egy'okungulu. Gwe ndaba nti akakase nti asobola. Gwe ngamba nti bakola kino. N'ate nakyo kikwewuunyisa osobola omugamba nti gwe nno jjajjawo alaga kino ng'omulaba akuze omusumbu yebbanga ssente ze zigenda obudde obutambula n'omugaba bakola bino ne bino byolota bitegeeza kino byolota bitegeeza kiri. Ate n'omulaba ng'era tasobodde kati olwo aba afiiriza ate abalala banajja okubakutogera okubalaga ebigenda maaso. Kye mbagambye mutugobeerenga nga maze kusalawo. Mutugobeerenga nga mulina obulumi bwa Lubaale ddala. So sebo bulootolooto nange nno ndootako nga mbuka mu bbanga. Nange nali ndoseeko nga nkola kino. Nange ebyo tebikola abantu balooteddwa nga batudde na mu nnyanga mu ntaana wansi samba gubatwala. Kaakati gwe oba oyagala ki? Gozze ongoberedde oyagala nsonga nnyangu. Toluubirira bali ba munda kubanga nze nnina abantu ab'enjawulo zonna. Nina abantu nga ye yajja nga ayagala bulamu bwe kutambula bwa bufumbo. Nina abantu nga ye yajja anoonya luzaalo ate oluzaalo nno obeera mu nsonga nnene oba ojja kuwera ennembuka. Nina abantu nga ye wa bizinesi wa mirimu. Ate era n'olinajja ow'emirimu n'omugamba nkubule n'ennakuwa eddagala terijja kukolera nkulaba oliko ensonga zino. Kubanga luli nabakwasanga ekisa n'omugamba kale kola kuba kino bwe kitwala ku ddagala oteeka mu bizinesi. Naye ogenda okulaba era alitutta asigalanga bw'ali tagenda kukola ate nga gwe waliwo oli omulala ye akwebaza bwebaza. Kitegeeza oyo aba aliko Lubaale ng'amuluma. Naye kati abantu bana ono abeera aloota akadaala kange tekatunda. Ayagala ate amanye n'ono aloota gwe baatuma omulongo w'ekika. Ayagala amanye n'ono agenda okuzimbira jjajjawo embuga tukoma ku kwazizimba zokka zibeeramu emigenzo egigendamu.
ayagala abeera awo nga yalina okumanya buli kimu kyonna. Lwaki oyagala omanya ebyoli ng'ate gwe okoma kumpi? Abantu babeera banjawulo ba mitendera. Gwe ow'embuga so akulota kimu naye ajja okufuna emirembe asanyuka asiga ebizigo bye binyirye ku mubiri. Kyokka oyagala okitegeere. Ffe tulina ebintu bye tukisaamu abantu nga byanjawulo. Ze tuyita kilaasi. Gwe kilaasi yo gy'olimu, leka kulowooza nti n'oli gy'alimu. Mu ensonga zaffe ez'abajjajja zemme zimalamu maanyi. Gwe buli omu bw'ona ogaa gundi n'akola bw'ati, buli omwana abikola ggwe. Nagenda ku musawo egindi ne banneebakako, n'omulala egindi yanneebakako, n'omulala egindi yanneebakako. Owange buli omwana neebaka ku ggwe. Kati genda onoonye lwaki bakwebakako ekintu ekyo kiki ekikwebasangako abasajja. Era bw'oli kimanya, era olikola omukolo oguli kijjawo. Bw'oba oli musajja, nze buli musawo omuganda bwe ngendawo nga mukazi ankwana, buli musajja bwe ngendako nga mukazi ankwana. Kitegeeza mu ddomu bw'olisanga omusawo omukazi ng'ategeera kyakola, oliroota ekirooto ekiri kusinkanya omukyalo we n'abaako emikolo gy'alikolera ovueko ekintu ekyo. Ng'olubaale we yakolebwa mukazi yanonwa mukazi paka lwe baamutuusa ewamu. Gwe oliwo oteeseteese. Kyekikugambisa nti ndi musajja, buli mukazi omukankwana, bwe ngenda wa Nalongo ankwana, ne wagundi buli mukazi n'enanga Nalongo aba aliko kyokka ate ng'ebiseera ebisinga nze nzize nnoonyereza ebintu bino bannalongo tetuliiko nnyo bintu ebyo. Tebaliiko nnyo bintu ebyo. Abasajja be bakola ebintu ebyo, abasawo abasajja. Naye gwe omusajja oba ng'okirina, kitegeeza lubaale wo, omulongo wo, oli bunonna kitonde nga kikazi, mu butonzi obwa waggulu, obuvunulamu lubaale, emikolo egyo egy'amaama nabine ne bannalongo, bannambi, bakazi lwenda asanga yasena. Ate ng'omukyalo oyo yakola aliko obuyinza bwe buyimiridde, ne muggyayo emikolo egyo ne muleeta ensonga eyo mpaka wansi. Wansi ewa. Yeno ewaffe gye ntudde mu lubiri lwange, naawe gy'otudde wansi mu ssabo lyo, oba gy'otudde gy'oweereza mu lubaale wammwe, yenna gw'olimu. Oba ovudde waggulu. Lubaale bubonero. Lubaale alina obubonero bwakulagiramu ng'otambula. Naye gwe n'obuzza ebbali n'olowooza ojja kukola nga gwe ky'oyagala. Nze sijja kukola bantu kye mwagala nti njagala Nalongo Kawumpuli ankolere kino kigguke mangu. Nze nnyina kukola jjajja kyandagidde. So si ggwe ky'oyagala. Ky'oyagala sijja kukisobola. Kyenjagala nze kye nnyina okukola jjajja kyaŋŋambye kye nja okukola. Bw'aba ndagidde kutambuza bigere mpaka gindi era byennya okutambuza. Nze sikolayo lubaale wa masappe. Mbunkole emikutu zima pate nkusiibudde. Nze kabaka. Nze musambwa. Nina kusiibula nga naye akusiibudde n'ojja ewange ate era mba nategedde dda nti ojja. Ogenda kukolawo ki ewange mu lubiri. Kubanga abantu abasinga bajja ne bakola ebintu mu mbiri zaffe oba mu mbuga zaffe. Nga balowooza nti ffe okuba n'ensonga ze tukola ezo kuba naffe mbu twamalaba kukola ebyo. Najja ewuwo n'akolawo ebikolokolo byabwe bye bajja eyo gye batambulira. Naye ate agenda okubikola ebikolokolo ebyo ng'oba obusera wabuyitamu era tebirina gye bikomya. Kyovula mbeera ngamba obanga wakola embuga nga yafuluka nga wakola essabo nga lyafuluka obutonzi bwe bwakkuba dda waggulu osamire. Odde wansi ofuke binywera. Kubanga abantu balina nnyo obutundutundu obwo. Naye omuntu ogenda n'okola ensonga n'ozimaliriza jjajja n'akusiibula n'akuta n'oddayo ewa jjajjaawo n'okolayo emikolo jjajjaawo mu lubiri olwo lw'ojja akugambye jjajjaawo n'akuta mpaka waka. Mubeere bulungi.